bano abatufuga bakyalimu enkola yaabwe y'ekiyeekera. Mu nkola y'ekiyeekera toleka dimokulaasiya kwetaaya, kuba buli dimokulaasiya we yeetaaya weekanga ogenze. Kati ono omukulu kyaliko atufuga akiyita Omungereza kyayita sugar coating dictatorship. Mu kusugar coating dictatorship obanga boddira ekerenda ery'omululuuza n'oteekako lusukaali, kati oli anuunanuunako kungulu agamba wonna luwoomerera, naye ogenda otuuka eri munda nga wakaawa. Kwegamba ebyo bye birina okubeerawo. Nze nabadde sisuubirawo mirembe, kubanga bo bano ekiriwo nti baagala kulaba nti banyigiriza buli muntu. Dimokulaasiya owaffe wano alina kusigala nga totunuulira ntebe ya mukulu. Buli wotunuulira entebe y'omukulu kaabe kalidinaali n'avaayo nga nkiwadde buwi kubanze ni mukatuliki n'agamba njagala bwa pulezidenti, era naye bamuyisa mu mbeera yeyo. Kaabe paapa era naye bamuyisa mu mbeera yeyo, kubanga they are scared of changes. Kubanga kati nga Besigye bw'aba akomyewo liifimu ayitewo agende. Simanyi lwaki poliisi yakarekebula etya omuntu gwe bayita Besigye era n'emutulugunya mu ngeri bw'ekyo. Kimenya amateeka, kimenya rights ze ng'omuntu, naye ndowooza by'ebintu bye tulina okugenda mu maaso nga tuvumirira nga tulwanyisa. Kikulagira ddala obutiitiizi kubanga bakimanyi nti baba kalulu ke, batya amaanyi ge. Bwe banga bamanyi nti talina amaanyi lwaki bamubulokinga bwe batyo. We need to make sure that rights of Ugandans are respected. And above all, I even don't know how many times Dr. Kizza Besigye has been arrested. That's very unfortunate for this country. And you know, the unfortunate thing is what you do today will turn to you the next time. So I want the leadership of this country to make sure that the rights of Dr. Kizza Besigye should be respected. It is enshrined in the Republic of Uganda in the Constitution. And therefore, we need to set a precedence that need to be respected for today and tomorrow. The only person who is so much feared in this country is Dr. Kizza Besigye, because he is a pro-people. And indeed, in the last election, you people saw how people even donated, and yet that is not what Ugandans do. Ugandans expect from candidates, but for Dr. Kizza Besigye, instead, it was the people donating to him. So that is really, and what he speaks about people. He is so passionate about people's issues. He is so annoyed about the corruption which is in the country. He is not happy with the governance which is not all right. This is Kingdom TV.